Ecop bakubi ba bifaananyi. Oli kwenda bifaananyi birungi. Bakukube bakwize ti oli munoni. Eh. Omukolo bagukolere. Olina kwandula. Olina nankani no, bya wedding. Olina graduation. Ni bw'oba ofiirirwa osobola okwenda okukola nankani send off decent. Wesimbyewo mu kalulu. Decent. Funa aba Ecop. Abo obululu bayo tobataako. Tubateeko tuli kujja mu kulonda. Era tibasasula. Be. Kale. Sasula Oli kwenda bya bululu. Yes. Bakukube mukuba ni poster. Eh, eh, ate bana. Mukuba poster. Oli kwenda bana. Bana dinedo ku butundu bali. Ii, mu poster nguli mutunigira muko chali waife. Ani. Chali wa mwazira sente. Yasina n'okumuyamba oyo omusaada. Ecop. Eri ekindi aba Ecop. Oli kwenda poster. Kale. Bana butundu bali. Billboard. Aha. Jamba naife aba. Business Ecop. card. Business Mudikola. card. Mudikola. Nti eno naba akole ne ya. Nedo debeta bolochuwa. Bolochuwa dindi. Bolochuwa kyekimu ne business card. Ate kalenda. Muwandika ku t-shirt. Follow us on Instagram at Ecop Photography or call +256 702 935 078. Don't forget, they do it smart. Book with us today. And branding at Print Creations, from custom gift sets to unique promotional items, creative signages and general printing. We've got everything you need to elevate your brand. Visit us at Chum Towers, Suite 70 on Kuruma Road, Lighthouse, Suites D14, D15 and F13. We offer a wide range of stationery supplies, awards and a vintage collection that stands out. Call us today at 0934 893 333 or WhatsApp 0702 683 317. Follow us on Facebook, Instagram and X at Print Creations. Print Creations, where quality, excellence and uniqueness meet. The short and big shot. Omumwa gunfukidde omumwa Zubeida. Omumwa. Candle night ogimanyi? Bagita candle night gw'okutte gw'obba. Wa sugar teyamazanye ku live. Vamo vamo gyekiri vamo vamo. Bendera ddala. Omusajja ate ng'anaakuswaza ajja kukwana black sugar. Abasajja munyiiga nga tebakati. N'oyingira n'atakubuuza. Ekibonyaabonya aba boda abasinga. Financial literacy. Oli abeera n'etaano ate n'agenda n'akwanamu. Ddala mutabani wange wakati w'emyaka alina okuba ng'ekyalo akikuttemu ekitundutundu. Ana yakola kimpanya n'alagako nno panda nti si wa muzannyo. Ate kye nayagala ku ttiimu ya Mama Fiina. Sente eziwaayo. Naye tebasaba njawulo. The short and big show. Abantu bajagalira ddala. We always love you. Beyond the hijab. Polygamy mumukwasaganya mutya. Polygamy atabuka abantu ne bayomba. Oh, ebisiba gitwereega. Al-khabithatu lil-khabithina wat-tayyibatu lit-tayyibina. Omukazi omubi wa musajja mubi. N'omulungi wa mulungi. N'ekikuuma obufumbo. Si ebyo bye batubuulirira basenga. Nti genda mu kisenge mbuno fumba mbuno mbwa. No. Ki ono ekimutawaanya kitiibwa ki. Anti ekiri bwe kityo nti Allah buli kye yateekako essira tekibeeramu bwangu, however kibaamu magezi. Bagiyita Beyond the Hijab. Wano eno abaana ab'obusiraamu abawala bakubuulira bye bayitamu mu bizinensi. Mbu bakasitoma mubafuna, mbu ate bayitirivu. Naye enninnya gye mulinnya ennyonyi, abaasooka mu bizinensi ze mulimu si bwe balinnya ennyonyi. Mukikola mutya mu buli ssaawa muba ku busuubuzi? Nze bwe mba neetuukidde, it's cheaper and more convenient nti nfuna kye njagala ekinsatisfyinga. Bwezo zonna n'ojja nazo. N'ekibalo kyange ne nkibala. Beyond the Hijab tuli ku Executive Media. Subscribinga, likinga, bw'omala osharinge. Buli mukazi aba golodi, abasajja amagezi gaze oyo golodi. Yes man, nze Jovan Luzinda, nga olina okubeerako ate era ogitumbule, ate era ogitege, ate era osubscribinge ku Real Time with Mimi Executive Media. Omuntu gwolaba awo atuvuma talina musajja, eyo ennaku eruma omukazi n'omwana. Nyabo Zubeda, omukazi bwe bamukyawa nga bamuzaddemu, ennaku ey'okumukyawa emuvaako nedda ne ku mwana nga buli omulabako okaaba. Teri mukazi ayagala kukuza mwana nga talaba kitaawe. Kati tetugenda kweregana bantu bali mu kubonaabona na fiizi, nga nze owange nkuba essimu ne bamanya nti abaana baddayo ku Mande. Kuki kitegeeza oli nyina nnakuwala naye naye ate muyambeko okuteekateeka omutwe gwe nti tebawogganira basajja kakkana. Ntegeerekese. Ekirala, abakyala mbagumya, si buli mutwe gwa mukazi nti guwanirira omusajja. Temuli bakyamu, muli batuufu, naye buli muntu kebera enkula y'omutwe gwo. Omusajja constitution nnene bannange, omutwe guno ogulinga empumumpu guyinza obutasobola. Kati temwekaka nnyo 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 kugamba nalo ng'atukako obufumbo. Nedda, obufumbo si bwa buli mukazi. Obufumbo buweereza. Ne Yesu Kristo teyalina mukazi, naye teyakola ebyamagero, simanyi n'ayawulamu ennyanja. Yesu n'akola emigaati, tekyamuggyako okukola bye yajja kukola mu ggwanga olwokuba teyalina muki. Kikulaga ki? Nti obufumbo si bwa buli muntu. Mukazi munnange ayagala okukunama, weeweeyo obudde okuva ku myaka 20 mpaka ku 25 okunamira ensi. Bw'olaba oyingira 28, funa omusajja omwesibeko, kuba mugenda kunnumya nnyo obulamu. Olina emyaka 30, tolina ssente, tolina musajja. Kati gwe mu nsi ki kyolaga banno nti bulijjo nduddewo nga kino kyekimmalira obudde? Owangudde ki? Ojja wunzika oli ku intaneti, kubanga mulina obwo obusimu bwe babawa bano bannakyeyombekedde, bannamwandu bannammwe. Naggulira akasimu ojja ovuma ennaalongo. Wekkakkanye omanye nti omukazi tawoggana waggana bw'atyo. Kigenda kukuyamba olwaleero neddi nenkya. Nenkya. Naye bwe bagamba muffe tubasalirawo, Zubeda, okufumbira tosobasalirawo muntu, wabula amagezi go ganasobola Tewali yakutuma mu okugumiikiriza. bufumbo, Nnaalongo. Ate bagambye basobola okutumayo nze nga nabo tebeetumyeyo. Njagala kubayamba, bategeeza birungi bibulimu. Sumulula. Ekisooka, nga bw'obeera muka omusajja, owona okweyambululiramu. Abo abasinga abali mu kutuvuma baliko ebisiraani ebitali bya nsi emu. Omukongo bwe yajja yamwebakako kuba yali alina gy'alaga nga yali available. Omugagga w'e Kampala owa swimming pool yamulaba, kubanga Eva anoonya basajja bagagga. Ye tasobola kugumiikiriza musajja bagaggawale, naye ayagala amaze okugaggawala alye kuzaakoze eki. Kati bali awo bazunga n'ebisiraani by'abasajja abasukka mu 10 n'aba nga nze ndi muka musajja emyaka 21. Eh? Ekyo bakinsinga ekyokuba nga ensi yonna ebamanyi. Nnaalongo, ofumba emyaka emeka? 21. Ekyo kyebakola ki? Ogenda mu myaka 25. Kyebansinga ngenda kukumenyera bye batusinga olwaleero ku pulogulaamu eno. Nveeyo ng'obitegedde buki Nyenyabo. Kyemutusinga ekirala kwe kubanga we mwagala we musula. Olaba embaata bw'ezaala ebyana, ebireka ne mu mwala, bambi byo ye bijja byayana nti maama eno gyakoze eki. Naye muka omusajja 24/7 baba bamanyi waali nti ali mu maka ga bbaawe. Ntegeerekese, bawala mmwe, muve mu kwegumya. Mwepakeginze ng'enva endiirwa. Okuva ku makya nalidde chipusi, nalidde ebinyeebwa, naye teri abikozesanga mmere. Kati mwe mufuuse obumpwankimpwaki okwanguyira abasajja obalyangako mu budde bwabwe obw'eddembe. So nsubira buli omu ali bulungi. Kamera nkola. Akulindemu omuntu bw'aba akola, mulinde. Abadde Bannange. Ogamba ki wamma? Ah, Real Time with Mimi Shamima Jali erinnya lyange. Gwe yakasubscribing oba eyakagendako, eyakatulaba, erinnya lyange ze Shamim Mayanja. So njagala okubeera nga mbeewaza okubeera nga mulaba programu eno. Eno programu yakusatu, yakuna. Oba yakuna, simanyi. Yakuna. Naye ereese mangu ebizibu. Programu yakuna, naye nategedde nnyo nti obufumbo abantu tebakyabwagalirako ddala bwogerako. Tebaagala batereeza. Kubanga Ah, oli otya? Saagala kuseka, ndi bulungi. Mimi, oli Abantu otya? bagamba amannya, waliwo eyakasubscribing. Okay, mbalamusizaako abatulaba. Amanya gange nze Naalongo Kitone Nampijja, muk'omusajja international. Akagambo ako nkaggumiza nnyo. International tekavuddewo? Kenkozesa kubanga omusajja mu Canada. Kiki, waliwo obuzibu? Nkakozesa nnyo. Lwaki nkyerangirirako? Omusajja okumpasa yannyamba buyambi, nanzija mu lubu lwabo abaleereeta abayenjeera, nanfuula a special woman, nanteeka mu maka ge. Watandise n'oluzungu. Yes, I'm special. Kale eyo nga nvuddeyo, kantumireko baka abasajja mwenna abatulaba ng'olina ky'oyiga mu pulogulaamu eno, nti tetukukaka atalina ky'oyizeemu, wabula kola ekikuwuliza obuki obulungi. Naye mbategeeza nti ffe abakyala abampi ne constitution tekyatukolako, bajja kukolayo eyaffe babiri. Kati simanyi oba ate mmwe abantu obuntu munaasobola, naye mubeere bagumu, ebizibu bye muyitamu tubimanyi, kubanga omukazi atalina musajja empewo nnyingi nnyo, ate singa fuuwa mutwe. Kati bamufune ekikofiira mukisuzeeko, tumanyi kye muyitamu, kubanga ekisiraani ekiremye omukazi omusajja kikwata mpaka ku baana. Mulowooza nnyo, naye nsaba Mungu atubeere mu pulogulaamu eno, tusobole okutegeerera awamu, tugende mu maaso. Aba Nile Agro Industries Limited be bazze nga basponsor ba programu eno. Balina butto omulungi akolebwa wano e Uganda. Tukugamba tutya nti bubu by Uganda, build Uganda. Eŋŋano, balina eŋŋano, balina butto, balina n'omuzigo omulungi edda gwe mwayitanga Kimbo. Kati osobola okukwata obukwasi n'oteekamu n'obeera ng'ate onyumirwa obulamu. Gibbs Bridals, tuli awo Kisaasi. Ng'omugole ayagala tukwambaze, osobola okujja ne tubeera ng'ate tukwambaza. Nammwe abalina nika dresses ennungi ng'ate ziri unique, nazo weeziri. Yidi etuuse ya Lwakusatu, Sharia weeziri Comimis Glamour. Ndi ne Nnaalongo Kitone. Eno puroguraamu etabudde eggwanga lyonna, naye eno puroguraamu yakuna sikitegeererako ddala, yeereetanga PR. Kumbe nzija okukuleetera Kumba ajja ebizibu. Okundeetera ebizibu, naye tezikozesa kozesa wano otuteekateeka, kumba alina kyabala. Kuleetera mitawaana. Mitawaana myereere. Eggwanga lyonna ligenze ku bunkenke. Waliwo ebintu ebitambula mu maaso ebya sipiika, bintu byavunaanyizibwa nnyo nnyo mu ggwanga, naye byonna mwaganya obbiwa obudde. Muli ku kintu kimu, bufumbo. Zubeeda. Naalonga, abantu si basanyufu naawe. Era saagala basanyuke, kubanga nze siri nnyo muntu ayagala kusanyusa bantu. Bwakajajjatta oyo, njagala nnyo omuntu asekera ensonga. Edda nga tukula, omwana bwe yeemwentula mwentulanga nga bamukuba. Nga weesesaasesa. Weesesaasesa ki? Kati saagala nnyo mbeere omu ku ebyo ebisesaasesa. Njagala mbeeremu ebyo ebintu ebiri serious, omuntu awulire kyenkola ki. Kyogamba. Kyeŋŋamba nze Zubeeda, abantu abanjagala nabazaala. Nakeera muleeba, nenywereza ddala ekitooke, nenkunkumula abaana, naye Mukama nkyampaddeko munaana balamu. Kati abo banjagala nnyo, nze maama waabwe. Ate ekirala, Mukama najja mpa omusajja, omwana w'engabi oyo, najja nkuuma bulungi nga ndi kimuli wakaawe. Kitegeeza abantu abalina okusanyuka bakola ki? Gwe ategedde byenjagala, byenjogedde, sanyuka. Atayagala kusanyuka, tonkakatako, kubanga nze sinze gwe gwanzija ewange. Wabula njagala tuyambeko emigigi emito okulaba nga abantu tebalaba obufumbo ng'ekkomera oba ng'ekivumo. Nze mimi bwe nali nzija mu mawulire, sajjamu na musajja, najjamu na bigambo bye ndaba nga bisobola okuyamba ku baana bennina, ababo n'ab'omuzadde omuki omulala. Omulala. Era ntwala omukisa otegeeza abakyala abatulaba nti tetuli wano kwogera nammwe bababulanga asidi, eh? Waliwo mmwe abayokya, eh? Asidi ono gwe bayiwa mu bidomola, nti waliwo omuwala nga buli ekimuliko kibabula. Tetuzze kulwanagana nammwe bababuse, twagala kuyambako abo abakyayagala okuyiga naye nga tebalina we bajja byakukola ki byakuyiga. Abakyala mbategeeza nti tewali ali mu lutalo nammwe, wabula tuli mu lutalo n'ebigambo bye tulaba nti byonoona community, naddala abaana abato abawala ababiwulira ng'ate byogerebwa abakazi nga nze naawe. Alemeddwa ekintu, tewali akuvunaana, naye toyimirira ku media kuwabya bakigezaako. Mimi, bwokera ku makya n'onobewa anko, nze simanyi lwaki oba ovuddeyo. Wabula bwe njogerako naawe n'ompa ensonga zo, olwokuba sifumbayo naawe, sikukaka kyotakola ki kyotayagala. Wabula nja ssanyuka nnyo nga bw'olemwa anko wezi time ogenze wa Maulana, ekiraga nti omusajja ono gwe waleka ye yali ow'empisa embi, kwe kufa ng'abuliddwa amugumiikiriza. Ekiraga nti gwe wali ku bwangu, gwe wa papa, kwe kuva ew'omusajja n'awasa omukazi n'afa naye. Kitegeeza gwe ataasobola kutegeera musajja gwe wakola ki, gwe wali naye. Abantu bagambye nti bantu balekewo babeere n'opiniyoni zaabwe. Kyeki mu Luganda? Tutambulire nnyo mu n'endowooza Luganda. zaabwe. Nze Naye nno Beda- puroguramu eno ojja kuyigayo ku tuzungu otutonotono. Nedda. Kuba obwo obugambo obutonotono nja bukozesanga, naye nga sigenda buvuunula. Ojja kuyiiya kubanga amateeka gakugira. Togenda kummalako mirembe mu bintu ebimu, mmaleko n'emirembe okukuyigiriza oluzungu. Zubeda. Nkoowa Nnaalongo, olwedde ondeetedde ebizibu ebimala. Nkoowa. Ogenda kwerekereza ebintu ebimu ebikuwa obudde obungi naye nga bituyamba kitono mu ggwanga, ng'ate obiwa obudde. Njagala naawe nkuyambe okwawula ebintu ebikugasa ku by'oyagala. Kino ekintu okyetaaga kuba olina abaana abawala. Njagala obeere maama mu ggwanga gwe baligamba nze olwaleero nfuna essimu nga zikutendereza nga maama agatta ku nsi ye. So bino bye batuvuma abantu tebabiwulira? Ate babiwulira, babadde bakuwaaki? Nafunayo ne ku ssente. Yes, kubanga okuumye omusajja. Njagala onneegatteko tubudeebude abo abakyayiddwa, obategeeze nti kye bayitamu tukimanyi. Kitegeeza abakyayiddwa Naalongo tabalinaako buzibu, tetubalinaako buzibu. Njagala tutegeeze N'abalemeddwa. abadibye mwenna Eh? nti kye muyitamu tukimanyi. Ekyokuddiba kinene. Nedda, kitono. Singa kinene, singa abakazi bakyewala, naye kiraga nti kitono be bakyenyigiramu. Buli muntu gwolaba awo atuvuma talina musajja. Eyo ennaku eruma omukazi n'omwana. Nyabo Zubeda, omukazi bwe bamukyawa nga bamuzaddemu, ennaku ey'okumukyawa emuvaako nedda ne ku mwana, nga buli omulabako okaaba. Teri mukazi ayagala kukuza mwana nga talaba kitaawe. Kati tetugenda kweregana, bantu bali mu kubonaabona na fiizi, nga nze owange enkuba essimu ne bamanya nti abaana baddayo ku Mande. Kuki kitegeeza oli nyina nnakuwala, naye ate muyambeko okuteekateeka omutwe gwe nti tebawogganira basajja. Kakkana, ntegeerekese. Ekirala, abakyala mbagumya, si buli mutwe gwa mukazi nti guwanirira omusajja. Temuli bakyamu, muli batuufu, naye buli muntu kebera enkula y'omutwe gwo. Omusajja constitution nnene bannange. Omutwe guno ogulinga empumumpu guyinza obutasobola. Kati temwekaka nnyo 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 kugamba naalongo atukako obufumbo. Nedda, obufumbo si bwa buli mukazi. Obufumbo buweereza. Ne Yesu Kristo teyalina mukazi, naye teyakola ebyamagero, simanyi n'ayawulamu ennyanja. Yesu n'akola emigaati, tekyamuggyako okukola bye yajja kukola mu ggwanga olwokuba teyalina muki. Kikulaga ki? Nti obufumbo si bwa buli muntu. Mukazi munnange ayagala okukunama, weeweeyo obudde okuva ku myaka 20 mpaka ku 25 okunamira ensi. Bw'olaba oyingira 28, funa omusajja omwesibeko, kuba mugenda kunnumya nnyo obulamu. Olina emyaka 30, tolina ssente, tolina musajja. Kati gwe mu nsi ki kyolaga banno nti bulijjo nduddewo nga kino kyekimmalira obudde? Owangudde ki? Ojja wunzika oli ku intaneti, kubanga mulina obwo obusimu bwe babawa bano bannakyeyombekedde, bannamwandu bannammwe. Naggulira akasimu ojja ovuma ennaalongo. Wekkakkanye omanye nti omukazi tawoggana waggana bw'atyo. Kigenda kukuyamba olwaleero neddi n'enkya. N'enkya. Naye bwe bagamba muffe tubasalirawo, Zubeda, okufumbira tobasalirawo muntu, wabula amagezi go ganasobola Tewali yakutuma mu okugumiikiriza. bufumbo, Nnaalongo. Ate bagambye basobola okutumayo nze nga nabo tebeetumyeyo. Njagala kubayamba, bategeeza birungi bibulimu. Sumulula. Ekisooka, nga bw'obeera muka omusajja, owona okweyambululiramu. Abo abasinga abali mu kutuvuma baliko ebisiraani ebitali bya nsi emu. Omukongo bwe yajja yamwebakako kuba yali alina gy'alaga nga yali available. Omugagga w'e Kampala owa swimming pool yamulaba, kubanga Eva anoonya basajja bagagga. Ye tasobola kugumiikiriza musajja bagaggawale, naye ayagala amaze okugaggawala alye kuzaakoze eki. Kati bali awo bazunga n'ebisiraani by'abasajja abasukka mu 10 n'aba nga nze ndi muka musajja emyaka 20 mu egi. Eh? Ekyo bakinsinga ekyokuba nga ensi yonna ebamanyi. Naalongo, ofumba emyaka emeka? 20 mu egi. Ekyo kyebakola ki? Ogenda mu myaka 25. Kyebansinga ngenda kukumenyera bye batusinga olwaleero ku pulogulaamu eno. Nveeyo ng'obitegedde buki. Nyenyabo. Kyemutusinga ekirala kwe kubanga we mwagala we musula. Olaba embaata bw'ezaala ebyana, ebireka ne mu mwala, bambi byo ye bijja byayana nti maama eno gyakoze eki. Naye muka omusajja 24/7 baba bamanyi waali nti ali mu maka ga bbaawe. Ntegeerekese. Bawala mmwe, muve mu kwegumya, mwepakeginze ng'enva endiirwa. Okuva ku makya nalidde chipusi, nalidde ebinyeebwa, naye teri abikozesanga mmere. Kati mwe mufuuse obumpwankimpwaki okwanguyira abasajja obalyangako mu budde bwabwe obw'eddembe, bakomewo abakyala baabwe tubabudeebude. Mwe mwepakeginze mu ngeri eyo ey'ekisiru kubanga muli too much available buli wamu. Weebali obasanga mu mabaala bambadde bukunya, empewo ebafuwa okuva ku matu mpaka ku bigere. Mbu bayeteze banoonya omusajja amugyewo akole ki, amutwale. Ebyo bye mutusinga okubanga webakubira ku 9 ofuluma, ku 8 ofuluma. Ne boda zigenda batomera n'emirambo gibule, kubanga tewali akulondoola. Ate ani amanyi gy'olaga? Muli mu kazigo musulamu 10 na bameka? Bye birungi bye mufunye mu butamanyirwa basajja. Buli ate amanyirwa musajja, ensi egenda kukumanyira. Ate ogaana ki? Alina ssente ajja kukuyita nti kola ki? Jangu, jangu. Nze Zubedde, ebbanga lyomaze mu Kampala, wakanda ku mikolo emeka? Ndwawo. Omanyi lwaki sirabikalabika? Sibeera mu mabaala, ntambulira nsonga lwa nsonga nti nyina omuntu akangula ku ddoboozi n'agamba nze mukyala wange yo takola ki. Nyina omuntu ali special nga mbaira njoga n'agamba no, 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 nalongo ekyo nedda. Naye gwe nyoko yakulema, olina kyombekedde, kitaawo takyakuwuliza, oli mu muzigo gwo n'omusajja eyandikufuze tomukola ki. Kati olina kudda ku internet oganire ensi, kubanga toyina akumaakuma. Ebyo bye muli mu kwekaza, ife tetunatuuka kufumbirwa. Mwatuuka, naye asobola okugumiikiriza entegeera yammwe eyo ey'olubatu yakyabuze. Agambe nti maama ono alinga eddebe gwe nnina, yabuze mukwano. Anti ne bakkiriza ne babba bammwe bakaaba. Anti akaaba nnina. Just mbu nedda nti tebayina, tebannakkiriza, naye ne bakkiriza ne babba bammwe babakwana. Kati just nti kati tebaagala. Ngenda kusiigira akafaananyi mmemi. Buli alemeddwa yeegumiza mu baliwo. Buli alemeddwa ekintu yeegumiza mu bakola ki? Mubaliwo. Nze bba wange talinayo budde bwa mukazi munnyogovu atyo. Nsisuubira nga mwali omusaalongo. Olaba omuntu osobola okugamba nti ndi wa myaka 25, naye nga n'ebizigo tebikukwata ku lususu. Olwo woonaatuukira mwana mu 60 gye nnina, banaaba bakugabirako ki? Kimbuulire, banaaba bamugabirako ki abantu abalala okumutwala? Kubanga bamukandudde. Buli family planning ogimanyi, buli ekiziyiza embuto okimanyi, lwa nsonga bakwegattako bangi, obuto ojja kubula nannyiniru. Naye nze buli ekiwembe gy'omukazi okudda obuto kyemmanyi. Ate kati family planning zaagaza ki nga omusajja aliwo? Njagala n'akagambo Zubeda okakyuse. Kagambo ki? Olina okweyongerako Zubeda Shamimu muk'omusajja. Ne ku media kikyuke. Bano abaadi batwagala tubaboole, ensi ebalabe. Kati nyina bano buno obulwala buno, butiimu z'abayimbi buno buno bwe bapakira eyo gye beekombakomba. Mmwe mikwano mwafunye kasitoma omutuufu, mugira babapaakinga eyo mu kiyumba yammwe gye babayigiriza ebyo ebintu by'okwekombakomba. Bwe munaategeera nti omukazi tabeera mu kusinika mannyo nga yeekombakomba ne bakazi banne, mujja kuwa abasajja ekiki? Ekitiibwa. Bw'oba obuliddwa gw'okiwa, kale kiwe kitaawo. Bw'onaayiga, bw'onaalaba omuntu gw'osobola okukwata nga kitaawo, ojja mala ofuna akusobola. Nene gye baava babula bazaalukuka kuba tebalyagala kuzaala kikolimu nga bakubuuza nti abaana bo bali wambu, bali mu gurupu y'oli ayeekombakomba. Kyoyagaliza abaana bo? Buli muntu awabule ku kintu ky'amanyi. Nze ku bufumbo sirina gwe ntiririra, tesirina kye nneraliikirira, kubanga nze tebakyankozesa nze nga beemiki. Ebyo muddeyo ne mutumanyiira Zubeda gundi woolina kwana nedda. Bba wa Zubeda tebamusibangako. Era oyo omusajja gwe mulabanga ow'ebbeeyi, wa bbeeyi kubanga alabirirwa abakazi. Kati abo abasajja model ezo, mukwano, ffe si be tunoonya. Tunoonya balabirira baki? Kati owaana otya omukazi, omusajja asula mu nju y'omukazi n'omugeza ku basajja abaazimba ennyumba mwe twebase? Oyinza otya okuŋŋamba mu kyo ekyomuwendo ky'olina okuwaanira ensi era n'oyimirirawa? Mwe abakyalina excitement mu kubeebakako, mbu ekyomuwendo, mbu omusajja wa gundi yakwebaseeko, bakyabeebakako nnyo mpaka obwongo lwe bunaakwata ayisi muterere. Mu byebbeeyi si kwebaka ku mukazi, mu byebbeeyi kutwala mukazi ne bamufuula muk'omuki? Omusajja. Muk'omusajja. Awo be muwaana gundi wa bbeeyi, wa bbeeyi lwa nsonga akulowoozesa nti alina ky'akoze. Gw'omanyi bye nnina, teeka wali omuntu wogwowaana ow'ebbeeyi n'ebintu bye, mubiteeke wali ku line up, mutegeere nti abantu baakola. Naye olw'okuba mwenna mulina essimu, tweraba nga tuli awo ku TikTok, mulowooza ffenna tukola ki? Twenkana. Twenkanankana. Abantu balina ebintu. Muve mu obwo obuwugiro bw'ennyumba 3 ku 3 mwe mwebase. Ezo kampani ezitaweza 50 miliyoni. Obwo obuntu twemukola obwo obwekisiru, okulubuzaabulizaako bano abaana abato emuyigiriza okukomba emimwa abantu. Obulamu si bwe bulina otambulira awo. Njagala mbabuulire nti bakazi bannange, wamma gwe alemeddwa omusajja, nkukubiriza gezaako ku muki, leka kuyingiramu ekyo kisiraani na kikolimo kukireeta mu famire yo nti omukazi aliba ne ssente nga talina muki. Zubeda, abakazi abakulu lwaleero balaba balina ssente n'awasayo akavubuka akaki. Owasa kaki ng'ate ssente zibimala? Lwaki okawasa? Zizingezinge. Myaka 23 wagaana n'ogaa twakeera. Ontegedde? Zingazinga sente zo, ziyingiza ekikunta, mwebake, kubanga byonna bizikola ki? Kambabuulire, kaabe lubaale, kaabe Katonda, ku bufumbo ngenda kuyimirira wano ne Luzira nja kugenda. Nkiraba. Kubanga siina gwe ntya. Mwe abawagizi b'omuyimbi, mbategeeza, tetunnafuna nsonga lwaki tumwogerako, kuba mu miramwa gy'eggwanga tagwamu. Ne bwe munaaba kye mwagala, tujja kumwogerako kubanga tumumanyiiko biki. Nze bangwe nazaalamu omwana, nja kutuma ebyafaayo bye bikubule. Naye ate gwe gwowaana ebyafaayo byasula wali ku street ng'ente, bamusibye lwakubba amamotoka g'abantu, gwe gwowaana mbugundi yamuzaalamu. Nalongo eko olina bwino. Okitegedde? Gwe gwowaana, gwolabanga ow'ebbeeyi, gwe yazaalamu, nze sobola muzaalamu olw'ebyafaayo ebikola ki. Kati ate gwe gwowaanira ensi bawagundi gwe yazaalamu wa bbeeyi nnyo, wa bbeeyi nnyo, amaka ge gali luddawa? Waliyo omusajja omugagga atalina maka gwe wamuwulirako? Eh? Ebyo mmwe mukyali baana bato, ne bye mulabanga ebitayamba, mwe mulabanga ebikola ki? Ng'ebiyamba. Ntwala omukisa okutegeeza omukyala ndaba omusajja ng'akwegayirira olwaleero, mukwano ddayo, gwakyalinawo chance ng'omusajja mwanyiigamu, naye ng'osobola okuddayo, nkwegayiridde, kwata ekkubo ddeyo, olera abaana bo, kubanga ne bano abakulimbalimba, bw'anaamala okukuzaalamu ajja faananira ddala oli gwe wakola ki. Eno example, Zubeda, eri kunze kennyini. Nalemu abasajja bameka? Nakikugamba bana luli. Kyokka gwe nafuna, gwe ŋŋumiikiriza emyaka emingi, agatta empisa z'abali abasajja bana n'okusiramu, naye ng'ekyandesanga bali nga ŋŋamba abasajja abalungi bali mu maaso, ha, nengwa mu ssaalongo w'engabi, ng'agatta empisa z'abali abasajja, obujja obungi, okubuuza olagawa, tojja kuvaawo. Yansanga ku stage nga nnyimba, n'antwala n'omuzindaalo, buli kimu n'akinkola. Atya? Ng'akusanga oyimba, tumanyi nanjagala nnyo ebidongo edda nga sinnagwa. Kati nga Saalongo ng'amanya mwagenze kuyimba, wali tugenda ali muto, oba oyimba tutolotolototolototo, ogenda okuyira bwe ku Kyekyo. Akusitudde ku stage n'omuzindaalo, ate nga n'abantu abalala bakitegeera nti oyo ye bbaawe, mumuleke amutwale. Omuzindaalo tuguleka ku mulyango. N'agamba tuti. Ng'akusabye ye mu mmotoka n'okukusu n'okuyitirivu mpaka waka. Kati olwaleero bwe mulaba ndi proud okweyita mu kagundi, nafuna omusajja yasobola okuŋŋumiikiriza mu mbeera yonna. N'okufuga. N'okunfuga, nga nenkitegeera nti omusajja ekyo takikola ki. Takyagala. Bw'atannakifuna, saba Mukama akikuleetere. Naye abasajja, gwe wafuna nga si wuwo, muleke agende. Owuwo agenda kukola ki? So si kubanga gwe olemeddwa mpaka mpaka kitegeeza gwe oliko ekiki ekizibu. Naye mbalabye awo bwedda bambi mugamba kakati ife tulina sente zaffe. Ani akugambye nti abakazi abafumbo tebalina sente? Ekyo kijjawa? Waliwo eyabuziza, ofumbirwa ate noddamu, ofumbirwa otya ate noddamu n'okola? Anti ndowooza olabye obulwadde bw'omutwe obubatawaanya. Ani yagambye musajja takola? Mbw ate mwagamba mufumbiddwa, ate lwaki mukola? Tukyalina ebyokusomesa eggwanga bingi. Kati Zubeda, ntwala omukisa otegeeza abatulaba nti buli musajja alina kyayagala. Waliwo omusajja atayagala bakazi bakola. Egyebali, nze na brother wange tayagala mukazi wekkola. Okitegedde? Naye abasajja abo batuwonya ebintu bingi, kubanza olwaliro nkubiriza abasajja nti buli musajja agwire mukazi we simu nga ya smartphone, otegeere entegeera ya mukazi we. Eh. Lwaki? Mugwire smartphone, omutereko ne wifi waki. Ewaka. Bw'onaasanga mukazi wo ku TikTok ng'anyoola akabina ne yeenyeenya, ng'omanya ono muzaalemu oba muleke. Eno TikTok egenda kutuyamba entegeera y'abakazi yonna okuvaayo. Gwe tunuulira kati abakazi abajja nga batuvuma, bajja nga batuvuma bonna, ogenda obanoonyerezaamu, alina abaana basatu mu basajja basatu, oli alina omwana omu bamusula naye muzigo, singa olumu emumenya. Kati beetisse ebizibu bye balina, asasula renti, amazzi, amasannyalaze, talina gwabisaba. Kati ebizibu ebibali ku bwongo, bw'alaba gwe owaana omusajja ajula okujja akutuge bulambalamba lwa nsonga gwe yaleetako amaalo yamulema, yagenda n'amaalo ge n'agakuta ku musajja n'agamba nze tommenkukirako, n'amuzaalamu n'atambula n'akola ki. Kati akwata obusungu obwo bwonna obw'omuzaalamu ne bamulekera abaana n'abussa ku Zubeeda, naye ne yeerabira ye ki kye yakola omusajja atuke omulekera abaki abaana. Era Zubeeda, njagala gye tugenda nga tweyongera, njagala tufune olunaku, simanyi bagenda kutuwa ssente ezo, tufune ekifo nga Kololo, abasajja bakeereko bajje, kuba nze nyina muli omutima ekiŋŋamba nti teri musajja agaana kuwaayo obuyambi nga bamusabye bulungi. N'abo abakazi abagamba abasajja tebalabirira baana, abasajja mbwa, buli mukazi ajje, nga buli mukazi nga Kuva ku makya mpaka kawungeezi nga buli mukazi atubuulira wasaba otya bbaawo sente omu omu. Waliyo abakazi abasaba obulungi sente, abasajja mbo nga bakambwe. Oyo aba teyalina kuba bbaawo. Ojja si Oba taata wamuzaalamu w'abaana. by accidentally. Teri musajja gwe bakwata bulungi n'atawaayo sente. Abakazi abo bano bazubeeda n'akwata omwana n'amugja mu ssomero lya 300,000 n'aliteeka mu lyakakadde, mbu kubanga omusajja eno ewaka alinayo abaana abaki abalala. Abalala. Kati mbu n'oweka atwale ku ssente zaani? Abo bonna boola abatakwataganye na batata b'abaana baabwe babatikka ebintu binene ku busobozi bwe bakola ki. Abalala boogera bubi. Olwo olukiiko lwoluyita lwe tuliyita olwo ddekabusa, olivaawo ovudde ku bakazi, otegere nti twetaaga kuddamu kubayigiriza njogera tebakola ki, Tebagimanyi. Gwe mukazi gwa ndaba ng'owaana kitaawo, owaana bannyoko, obawaana lwakuba bo teweebaka nabo. Naye singa kitaawo yali bbaawo, singa naye emize egyo emibi ogikola ki? Singa bano bannyoko obadde bwe wafumbirwa, singa obalojja nga bw'olojja ono gw'obeera naki? Naye Kitegeeza buli muntu yenna yeetaaga kugumiikiriza, kuba ne bannyoko wayombako nabo, ne kitaawo wanyigako naki. Naye Naye temugenda kuyimirira ku media olowooze mbu nno bonna agamba Nalongo nojja otumanyiira Nalongo bbaawo yaliwa bwe nali nzija sajja. Naye ensi yatuukira esiriikirira ebigambo bino ebitwalo. Kitegeeza buli alina amagezi ajja byetaaga. Gwakyayagala okusambasamba ofuuke omupiira, genda, abasajja bajja kukozesa, kubanga bo bakozesa buli ekyo ekibali okumpi. Naye okugjamu okufuula omukyala ki, oyinza okufa nga tokikoze eki, nga tokifunye. Nsoose kuyitira awo tulyoke tudde ku mulamwa gw'olunaku. So omulamwa gw'olunaku, Naalongo, abakyala abasooka mu bufumbo beemulugunya. Otyo. Era kati balina enjogera egamba nze like bajogera batya, sizimba musajja, sitandika na musajja, musanga alina ebibye bino, katwezimbe nga bakuzaayo mu kayimba ka Misaki, katwezimbe, genda obigambe kitaawo nti abakazi bonna abazimba abasajja babeefuulira. Bonna. Ee, nti abakazi bazimba abasajja kyebafunamu kubeefuulira. Lwaki abasajja beefuulira ba first wife? Kubamanyiira. Tutya? Zubeeda, olabanga kati bwe muli mu kukola bino nebbaawo, bbaawo asobola okukeera neyeesimbawo ku bwemupi olw'okuba gwe omumanyi nnyo anka omulikodinga obuntu musiba mwenna n'ogaana okwupgradinga okufuuka mukyala MP. Oba nkinyonyola? Nensigala n'olinze gwe mmanyi owa bulijjo. N'osigala mu mbeera ey'okusiiba ne shaliyimu okuva ku makya. Zubeeda, abakazi tulina okukyuka. Buli nsawo ya musajja weetuuka, baawo kyafaanana olina okikola ki? Olina okifaanana. Olina okifaanana. Naye olwaleero omusajja yawasa omukazi nga muddugavu, naye olw'okuba mukulanyibwa wali otandika okweyerusa mu nju y'omusajja, tewamusaba lukusa. Njagala kweruka. Kaakati olwaleero mwakazaala abaana bana, omusajja agenda afuna kasente, agenda okudda nga omukazi alina mweru muki, ate abamu ebizigo bimu byesiize bubi. Wano oli mweru, wano oli muddugavu, kati olinga ekitengi mu nju y'abandi. Naye olw'okuba muvudde wala, oyagala agume. Ntegerekese? Mpulya maama. Oyagala agume era oyagala atuulewo. Musajja oyo namusanga talina yadde 100, tayinza kummanyira nga nze omulembe gw'obweru gwazze, era ajja kuŋŋumiikiriza. Abasajja beefuula. Bw'ali weeyerusa wamusaba olukusa, abakazi abeeru yali tabamanyi. Njagala nkuwa obuntu obutonotono obutandikirwako. Mpa mpa mpa. Kyogamba Somesa. ye baawo abakazi abeeru yali musiru obbayita wakawasa omuki omuddugavu, kyova omwanguyiriza n'omweru amulabeko obeere twin waati. Tubayiiyiza nti Anti enjiiyeemu mmalenga kwebuuza ku baami babawasa. Buli musajja awasa choice y'omutima gwe. Omusajja tasobola kuteeka mukazi muddugavu nga yali ayagala mweru waka. Nedda mukwano, ate gwe wewereeta. Abasajja be bateekateeka era abasajja be bawasa. Lwaki bw'aba akwana ebweru akwana bweru ate nga yateekawo nze muddugavu? Anti abasajja babakola nga bakozesa ebyo ebibaliraana. Njagala oyawule, Zubeeda, ekikozesebwa. Ku makya oli ebintu bimeka olunaku oluzibira? Bitono ddala, siri mulinnyo bwe mba. Nga tolidde kale, nga toli mu kukola, naye ng'oliddeko ku bumpwakimpwanki, osobola okukeera n'obusaanika ng'emmere n'oyita n'abaana muli ekijjulo kubanga wasaanise keeki. Kitegeeza ebyo ebintu by'olaba ng'akwanya omweru zeezo keeki naawe z'olya mu lunaku. Naye omukyala ayagala muki? Muddugavu. Kati ng'olyoka omukyala wejja mu bukyala nga wezza mu bana ab'okuliira ku kkubo nga chipusi. Ezeyanagaseka mukabandi ng'otandika okwereega nabo, ng'otunka nabo. Ekyo kimuleetera kunneefuulira. Aba takwefuulidde, wejje mu position ey'omukyala ne weegeraageranya kuba naabalemeddwa ensi. Oba oluganda lwange lutegeerekeka? Zubeeda, ntwala omukisa okutegeeza kye tuyita abasajja okutwefuulira. Otuuka ekiseera abakazi fe abalwa n'abasajja ng'omubalira ku baana be wazaala. Nga Zubeeda, omusajja atambula n'atuuka ewaka, neyejjamu engatto, neyejjamu sitookisi, neyeetikkula ebintu by'aleese n'abiteeka mu firiigi, ng'otuuzizza amatama mu ntebe z'otajja nazo kuva wammwe. Kano ak'okwejjamu engatto, nsaba okaddemu. Neyejjamu engatto, ani aba bagenda ogizimugjamu? Mukwano, omusajja balina omugjamu sitookisi, balina omugjamu sitookisi ng'atuddeko mu ntebe, balina omutikkula ebintu ebyo by'aleese, yagenda obbirya. Ekyebintu nzikiriziganya naawe, naye kano akasokisi Naye baaba n'engatto. Anti kati kyova Saba olaba okatunnyonnyolemu, tuli mu kuyiga. Saba okatunnyonnyolemu bw'atuuka olwo Bw'atuuka avudde mu omukulu nga mmotoka. omusajja yenna ava okukola ng'akolerera famire ye, gwe omukazi eka tolina kyoyamba bbaawe okugjako okumubudaabuda. Bw'avaayo mutikkula ebintu, bw'atuula muggyemu ku sitookisi. Gw'oyanguwa n'olaba nti sitookisi erimu ekituli. Njulifo. Gw'oyanguwa n'okulaba nti ebigere bino bibadde birinnya nnyo ku ki ku ttaka, kambinyigeenyigemu akakalineko wano nga tumubuuza kajuyisi oba mazzi. Ntegerekesa oba? Mpulira, tuwulira. Naye kaakati omusajja atuuka nayejjamu engatto, bambi omusajja tunaafuna waaziteeka, nayejjamu sitokisi nazo naafuna waaziteeka, n'ebintu nabyo n'abibateerayo mu firiigi, mbw ate oba yampasa. Musajja kyateeka ebintu mu firiigi? Maama, babiteekayo, bajja commenting, ojja balaba abasajja baziira banaatera kufa. Bali mu Ng'omusajja agula kiziiro. ebintu n'abireeta n'abyetera mu firiigi. Bulungi nnyo, ng'omukazi wali alina ne remote mu ngalo akyusa Ate channel ku abaana channel. abali eka bo bakola ki? Babayigiriza mpisa kyezo? Buli mukazi atalina mpisa n'abaana tebalina. Abaana balina okuyimuka nga taata azze. Mukwano, omusajja omukazi Bonna bagenda ku geeti. Kati nkunnyonnyola, omukazi yenna bw'amala okwonoona ewaka, n'abaana bagenda ne maama. Buli mukazi yenna yayonoona awaka, taata w'abaana ali mu buwambe. Ali mu busibe. Ali mu buzibu Ali n'abaana be kitalya. yazaala n'omukazi gwe yaleeta. Okimanyi nti omusajja alina ayinza okuba nga atuma omwana ewaka n'amala tunuulira maama? Omwana? Ng'omwana alinga abuuza maama nti ŋŋende nga ono omusiru antuma. Omwana. Omanyi abakazi kyemwonoonye Abasajja wakaawo obugambo bwe baliko. Ah, gwe Zubeda, va mu ebyo gwe baakukuza. Omanyi abakazi ensigo gye basize ewakaawo okwonoona abaana ne taata, nga omwana olwaliro abantu balina nga abalabe be baana be yazaala mu mukazi ali ewuwe, ne bateekamu n'ebigambo mbu olwokuba yawulira omusajja yayenda n'azaala, mugambe kitammwe abawe ku bintu. Omanyi bameka abali mu kuyita mu mbeera eyo, ng'olwaleero abaana balina ewaka bamusaba bintu? Ng'olaba oba otambula nogaa abaana kamatwale wa maama ne bagaa balekeeyo, n'obalekawo mu bulumi obungi. Otegedde? Kati Zubeeda, ngenda kuwa abakyala ensonga lwaki abasajja batulekawo nga tumaze okufuna ssente. Nga bamaze. Nga bamaze okufuna. Naawe oba ofunye, kuba mukyala mugagga munnaye ne oba toziina, Eh, eh, ne bwoba toziina oba kitiibwa mukyala kikwambala. mugagga. Ekisooka, mulekeraawo okwetonaatona ebintu ebingi nga bbawo yakwana tobirina. Okwetonaatona kiki? Omusajja yakukwana ng'obeerako n'obwalakako enjala ziringa ebijiiko mu nju y'abandi, mbw'ogoba muki? Mulembe. Abasajja abaakuzibwa atya nnyo okugamba nti enjala ze ezo ze zitukula, kuba ojja kukiyimba. Ffe tuyimba ekigambo neyo nekituuka ne wammwe mu kyalo. Kati awunzika anyigirizibwa nga talina bw'akyogerako, kuba ojja kunyiiga, naye ng'omulabikira buki ofuuse malaaya mu nju ye. Ate batugamba beera malaaya eri bbaawo. Ku ebyo ebikufuula nnakyo mu maaso ge, so si ku ebyo ebikufuula ng'agenda okubba ennyama mu muliro. Oba nkinnyonnyola entya bannange? Manyi ndi mukyala mulungi, oluganda luntabukako. Kati ngenda kuwa example ku nze, Zubeeda. Nze nkeera ku makya, nze buli kintu kyonna kyonna ekindabisizza bwe nti, oba mpeko oba bizigo, byonna mbitunda ne mbiwa abakyala abantuukirira, kuba njagala balabike bulungi nga tovudde ku kkalayo, naye nga tokaatuuse kutuuka kubalira myaka nti enalo nga alina emyaka 40 nti tekyagiweza, naye ng'ogirina. Kakati omusajja mukuumireko ekyo kye yakwanirako, naye ng'olabika buki. Lwaki weeyerusiza mu nju etali yiyo? Nga bakuwasa oli muddugavu. Nga bakuwasa oli muddugavu, kabonero kakuyisamu musajja maaso, kubanga ago amaka si gago, si gwe weewasa. Olwo tumuyiiyiza. Aa, wayiiya bubi. Ensonga lwaki agenda kunoonya omuddugavu addemu awase omuki? Oba oluganda lwange olutegedde? Nkufuna. Addemu awase omuddugavu nga wakeeyerusa. Kati ove ku bizigo ofaanane enkoko ya musesere, kubanga wena okaatuuse okuze, entalo z'olwana zabawala bato abakyalinayo leeyemera gwe ezo zonna zimeze zikoze eki ziweddeyo. Ekirala, abakyala ffe abawangaala n'abasajja, omusajja atuuka ekiseera nga abantu bonna bamuyayanira, honale bazze banne, mwami gundi azze, nga gwe omulabanga kali akalenzi ke basooka okukola ki. Kewasooka Mwatandika ofumbirwa. Nako obufumbo kumba omusajja kati Okitegedde? mukulu. Ayagala omuwulizeeko nti nannyini maka gano akoze eki? Asembedde. Aze munnange, oli otya taata? Kulikayo, bitambudde bitya? Naye taata mukiibi nazze. Temwawulidde? Waliwo yagenzeyo ku geeti. Obadde akyaliko. Tannayingira. Akakazi kala ani okubu. Singa balina we babawandiikamu engeri y'akatabo, walayi bandi bakozeemu akatabo nti abakazi tuli bazira. Musajja watu n'abeera ku geeti n'asibye naakola, mwe muli waka n'abeera ku geeti mpaka lwe mwennyula ne wabaawo omwana omu ayagala ennyo daddy, n'agenda n'akola ki? N'ayogera naye. N'agenda nago. Omusajja gy'akoma okukula n'okwetaaga keyo ey'okumubudaabuda. Kankubuulire Zubeeda, bbaawo gy'akoma okufunamu ssente n'okwetaaga keyo ey'okumuwuliza obulungi, kuba buli musajja akozesa amaanyi amenyeka, naye omusajja akozesa obwongo yeetaaga kumunyiganyiga ne kumutwawulire nga gussa buki? Gusa bulungi. Naye omukazi asiiba mu kiddera. Waliwo ebigoye bye baleese ebiri mu kuzunga mu nju z'abasajja, biri awo biringa ebitengi. Bagiyita ddira, maama. Simanyi ddira ebyo bali omu babizungiramu mu nju z'abandi, naye nga nakwangu wagulira omusajja ng'ali mu kigoye ekyo tagayina, naye agakizungiramu nga bw'afumba ebintu ebitategeerekeka gaagakola ki? Agalina. Gaagalina. Kaakati omukazi y'omu oyo gwe baludde naye, bw'atuuka ekiseera nga omusajja atuuse ewaka, aba amumanyiiko ebintu biki? Bingi. Kati bw'abaako nga kyamunenyako, naye nampijja maama gundi, ekintu kino kyokozesa akoze eki saakyagadde, anti otandise olaba abatusinga, maze okukutuusa wano, singa saalinze tewandibadde bwe batyo. Ate tulangira Oli ku mukisa abasooka. gwange. Omusajja n'omulangira okuva ku nnaku gye yasooka okukukwaniramu, n'omuzzaako eya wakati kati awo, n'omujjukiza eno eri current, ne lwewamuwalayo ku ki? Ne kasente. Kasente. Zubeeda, abasajja baakoowa obbalangira mu nsi eno. Ki omusindiikiriza okufunayo omuntu atamanyi background ye? Kale ye amuwasize wano, wamuweera ekitiibwa nga tagenda mujjukiza ziri mpale bbiri zewagolola nga tezinnakala, kuba abakazi mukiyimba mpaka olwaleero. Wano omusajja wakola ki? Waali abakyala abalemeddwa amaka nga muwangadde n'abaami, abasajja mubayisaamu amaaso, muboogerera ebigambo ebifuukule bingi. Omukazi akola ensobi beeda, mu kifo ky'okuteesa ku nsobi gy'aba bbaawe anyiigidde, n'akomyawo ensobi z'omusajja mukaaga emaki olwo lwonna asala amagezi aleme kwetondera kye yakoze eki, lwa nsonga akimanyi omusajja mulinamu abaana 9, agenda kunkola ki? Oyo wange talina gy'alaga, era naye akiyinako neggala nti talina gy'akola ki? Gyalaga. Talina gy'alaga. Ndudde naye emyaka 10. Oyo nze buli kimu nze nkimanyi. Bamanyi n'okugamba oyo ali ku mikisa gyange, ewa kitaawo wajjayo emeka, balina ssente mmeka. Ntwala emikisa, naalonga emikisa ŋŋende nagyo. Ah, emikisa gy'oleseewo ono omusajja wandisoose giwa bazadde bo, kubanga be bazaala ow'emikisa, ate bo ne batagisigaza. Naalonga, abakazi tebagenda kukwagala. Nange era saagala banjagale, njagala abo abatereezeza, tujja kukolagana. Nalongo, ojjukira nti baali bakukubya nti Era ne mbawona, olaba nawona luli nga nali Naye simanyi. kati essaala, naalongo z'oliko ez'abasajja, kale tebayinza kukukoonako. Mukwano, bajja naku. Ye yagambye oleetera naalongo kefisaaliwa. Nga beegasse ne bansiba nga bbaawo Omubuuze. yanneeyimiridde mu kkooti. Omusajja eyagambye nti naalongo ne Zubeeda ndaba bye muyitamu, naye njagala yabadde ayagala nakutusanga we tuli. Bambi. N'agamba ye kyebamukoledde yabadde afa. Okitegeera Zubeeda, n'obeera mu nnyumba y'omusajja nga ne sitokisi za bbaawo tomanyi we ziri. Ate olina we waziteekerateekera. Omusajja n'atuuka okugoloka saawa 11, bamukozesa bambi akola ku mirimu gya gavumenti. Nga agenda mu ngoye zitukula. Naye alina okwenoonyeza essaati n'empale webiri ne sitokisi webiri, agende ku mulimu ng'oli mu nnyumba yo otunula ng'ekiwumbe, naye era ng'otegeeza abantu nti oli muki? Mukyala wo, olw'okuba gwe namba emu. Obufumbo buvunaanyizibwa. Buli mukazi mufumbo mukozi wa bbaawe, kiyambiwe, kuba na muntu asobola omuyamba, kuba naye apakasa mupakasiwo. Abasajja bapakasiza ffe, Zubeeda. Ate ate naalongo okola ne saalongo akola. Kati era kati obikwasaganya otya? Omanyi- Kuba ogambye bambi bapakasiza ffe. Abaami Kale olumu bapakasiza ffe. bapakasa bambi bafuna batuwa bazifuna ne Zubeeda, bazituwera. kambeko ekibuuzo kyenkubuuza mu bwangu. Sente mmeka ze wali okoze n'ozaawulako nga za bbaawo? Nenzawulako nga zize? Naalongo. Zubeeda, luponja kunzitakushe n'ozikola n'ogamba nti agakano namuguliziro sente kenzifunye, otuuka ewaka nga nzanjulira bba wange sente zaffe. Ah, Abasajja that bakikola. cannot happen. Kitegedde nti muli bali bankwe. Eh. Zubeda, abasajja Kyokka bakola bambi bazanjula ne ezaabwe. bazitwanjulira n'ezimu ne Najja tuzitereka. n'otemaatema n'otemaatema. N'ozitereka Nagamba ntuzitereka. n'okugayo ezo zinterekere ezo. Kati mwagala malayika ey'omusajja Tumanyi n'ozikozesa nga ejja etya. tetubagambye. Abasajja bagezezaako okukola obwamalayika obulungi gye tuli, naye ffe abatazzizaayo bwaffe. Tetubadde benkanya. Tetubadde benkanya. Ntwala omukisa okutegeeza Zubeda, nze sirina lwenkola mirimu gyange nga mbalirako baze. Nange. Naye omwami wange buli kyakola abaliramu nze n'abaana be. Aba agamba mwe bantu bange. Otegedde? Era luli yankubira nga tunyumya ku by'emmotoka. Emmotoka yange gyenjagala ennyo yafa yingini. Emmotoka ki? Eri Subaru Impreza. Nga twagiwona. Nali njagala nnyo nefa yingini kati ngaeyo kawundo bwe, naye nze sijagala. Kati naŋŋamba naye Kati oli mu kawundo naalo. Eh, nze sijagala, era nze nanjagala Subaru. Kati naabo abagamba nti bammanyi bansanga yenze muka omusajja gwe bavuga obuvuzi ali. Okitegedde? Yenze muka omusajja gwe bavuga obuki. Bakuvuga buvuzi munnange. Ebbanga lyonna naabo bonna abanjogerako nalongo talina Nakigamba musajja. wano abantu ne mbagamba nze ebbanga waba si yanvuze. Babrother bange banvuga oba mpa ananvuga. Nze bampa nvuga buli lunaku mba naye. Bbanga naabo bennyambye ne Era ekyo nakyo banjogerako. Ne kibanyiiza. Okitegedde? Abanjogerako nalongo kino nalongo. Then nalongo mbadde Bansanga yenze muka omusajja gwe bavuga obuki. Naye oli bwe wali ojja eri Ebbanga lyonna nze seevugangako. Kati Ntegeerekese. oli mu kawundo. Kati olwaleero omwami wange ne mugamba njagalayo emmotoka eri ennene. Mmotoka ki? Ng'ezino ez'aba paalamenti. Bawo wamusaba emmotoka ennene. Ati kati yaŋŋamba Subaru mmotoka z'abayaaye, bange tayagala mmotoka eyo. Mbadde njagala kubuuza nalongo lwaki oba ovuga Subaru. Nze nali njagala kuba ne mukuzaala yambuuza nkuwa eki nga nzadde essanyu. Ne mugamba njagala Subaru, nanguyira Impreza n'emmotoka Sienta nga bagiyita ani senti biki ebyo sigijjukira bulungi, naye yali myufu ng'eriko sitiika yange eya Nalongo Kitone, ng'eno endala ya muwala we muto, naye nga nze era Subaru gye nkola ki. Eno eyakima ajatizuula. Ah, ah, Eyamununula. Kati ate Ye yaliko ekipande emabega we. Nayo nayo ndala nayo weeri yange. Naye nno nalongo abantu abakumanyiira balina okukuwaamu ku budde kati. Kati Kintu kino balina okukiwaamu. Ntwala omukisa okutegeeza nti bw'obanga omusajja bw'aba akola, nze nsobola omunyonya byenjagala nenjoya ne ku mmotoka ennene, naye ye talina lwajja kukola nga yakale yadde kasiyenta. Abikutunuzeemu. Ontegedde? Kati ntwala omukisa okutegeeza omukyala ndaba olwaleero nti ssente ze z'okola mu maka omusajja tezirina kye zimugattako yadde n'aka. Bw'aba yakukkiriza okukola mwebaze. Era bw'aba akukkiriza, ogwo omukisa gukozese bulungi, kuba ffe ssente zetukola nze kati ezange nzimalira mu kuyamba bakateeyamba. Nze zange nzimalira mu kuyamba bewaffe. Okitegeera? Naye sirina lunaku lwe nzijukira nga nakwatako mu nsawo bawange ne muwa ku ssente zange, sirulinaawo. Kati lwaki omanyira omusajja aŋŋaana atya okukola? Bw'okola n'odeeta ki kikyojjukira kyokola mu ssente zo nga kiyamba awaka w'obeera nebbaawo? Kuba abakazi ffe tusinga obukopi. Omukazi abeera ne ssente ng'akola Abasajja ne baba baweddemu, mukazi akaaba naye. Amasannyalaze ne gaggwako n'amugamba, "Daddy, amasannyalaze gagenze." N'ekyo kya bukopi. Naye ng'okola. Amasannyalaze we gaggwako. Omukazi okubira otya omusajja nti tewali pampa? Eh? Kwegamba abasajja mubanyigiriza, mubafudde ekiddukiro ky'aboonoonyi, balinga abali ku UN. Abasajja si UN, si bagabi ba buyambi, naye balabirizi eri abo abantu Si bannalongo abasobola. Kitone Foundation. Ah, ah. Kati olwaleero osanga omukazi ng'agamba otana kyampa buli kimu nze nkyekolera. Lwaki wafumbirwa nga weesobola? Genda otule mu muzigo gwe weekolere byonna byokola ki olemye okulabya mwana w'abandi Waliyo nnaku. abakazi bambi abali mu kusasula bills nga balina n'abasajja. Anti naalongo si buli mukasajja nti naalina ssente. Yes, naye waliwo Olwaleero abazirina naalongo nga ye bano abakazi abaatandika nti nze sirina gayumba na musajja, bw'aba aluddewo nga nze mbyekolera. Musajja babiviirako dda ne baleka abakazi babikole. Omanyi lwaki babivaako? Abakazi beenyiga mu buvunaanyizibwa obutali bwabwe ne babaleka babukole. Intentionally. Yes, Zubeeda, nze sina kyengula waka kubanga nze bange yaŋŋaana yanzikiriza gula kawero kaamu ku mulyango n'ejjiiko ne fooko, era naŋŋamba mu maka ge omukazi tagula bintu. Nze ngula buno bwerukamu buno butebomaati. Tebomaati ogimanyi? Buno balinnyako ku mulyango bwe buki. Bannange. Bwerukamu. Doormat. Ako koganda. Doormat. Doormat. Table mat zibeera bano omusajja ne Conrad we yagenda afa. Kigambo kyoyogedde ate kibi nnyo. Kyekyo buno bwe basimuzaako ebigere kye ŋŋamba. Anti toyinza kugamba table mat, abantu batulaba. Table mat kyekyate? Kwe buno bw'oteeka ku dining. Mama yasomesa oluzungu naye aleka nyinako omutima omubi. Kigambire nyowe kiziikire. Anyway, nga tuvuddeyo, tugende mu maaso. Nze siinaayo kizibu kyonna kyali kyapeninze Zubeeda nga kigenderamu ssente yange. Ate sijjukira nakulemererwa naŋŋamba, naye abakazi batandika bati Zubeeda ng'aludde n'omusajja anti akola bw'annyuka n'annyuka n'amanda, Bw'annyuka n'ajja n'amatooke, omusajja agenda okulaba nga buli kintu musobola okukikola. Oba oluganda ng'olutegedde? Nkiwulira. Abakazi abasinga abali mu buvunaanyizibwa olwaleero, abasajja nga tebakyakola bintu, abakazi babamanyiira n'emirimu gye bakola ne babalaga nti nabino byabadde babakolera babisobola. Naye kyava akuleka obisobole, kuba omulazi okola ki? Osobola. Batulaga bulazi n'agamba wabyeyimbye mubikole. Anti kubanga obisobola. Ate kati waki ogula emmere mu maka agatali gago? Oba oluganda lwange mulutegedde? Abasajja Kati amakulu, bakikola. Omusajja bw'atagula mmere wakambireke. Teri atajja kugigula nga gwe mukazi we. Ate yakuwasa atya? Taliiyo Zubeeda. Kyogamba yakuleeta waka musiiba enjala. Ate omusajja ne wamwavu ate atisi alekawo 5,000, agamba maama w'abaana, kekkereza zino zenkola ki? Ze nnina. Ze nnina. Naye abakazi abasinga bwe mufuna omulimu, olaga nnyo omusajja nti buno obusente bwe. Mulembe guno 5,000 omukazi muyambe ki? Anti nkusiigira ekifaananyi, Zubeeda, buli musajja alina kalenda y'amaka ge. Nze bba wange si yeewuwo. Zubeeda, munaye mukola, nze ngaolusi sibisobola, nga bbaawo nga wa bbeeyi, nga nze bwe natambula nawe ku speed emu nga nja kugwa. Zubeeda, tewali sente zitamala waka nga bakkaanya bulungi. Zubeeda, omukazi asobola okulya akagaati n'amazzi n'asiibawo nga musanyufu waba n'omusajja gw'ayagala. Naye kireese obuzibu, bafumbirwa abasajja be bagenza osuubulako bye balina nga tebabaagala, babasuubiramu bingi ng'ate bo bazze na bitono. Oba oluganda ng'otegedde? Nkufuna. Olwaleero omusajja bw'abulekerera omutwalo n'omulaga nti watetenkanyizza, buli lwagenda afuna amanya mukazi wange mukekkereza, leero katulye ku nnyama, kuba amaka kuteesa na kuwuliziganya. Naye abakazi batuuka mu maka n'afuna akalimo n'amugamba, ani gw'olekedde ogwo omutwalo? Kati ogumpadde gukole ki? Kati Zubeeda, oyagala Bano omusajja- mbalye. Oyagala bbe sente azikuwe? Balina kano akabuuzo, bano bo mbalye. Era oli waddembe okubafumba kasita babo. Baliika. Nalongo, Nalongo, opisa asajja. Si kubapika, Zubeeda. Njagala abakyala baddeyo ku drawing board, bateese ne babba baabwe. Yimirira mu nsawo ya bbaawe. Buli mukazi amanye enfuna ya bbaawe, naye ate bw'amala okutuuka mu musajja wange ng'ate amusabye babba wa Zubeeda, lwaki okikola? Bbaawe asala nviiri. Zubeeda, buli mukazi alina omukazi, omusajja ow'amaanyi mu bulamu bwe. Olaba oyo wa boda boda, aweerera abaana, apangisa ennyumba. Omusajja, abasajja yenna Otegedde? ng'aweerera abaana be, asasula ennyumba, Okitegedde? abawa emmere, togulaako mmere waka, Ha. engoye ate ebyo ebyengoye tebikunobyanga, kuba olumu abakazi ffe tukola akajanja k'engoye zetwagala. N'abasajja tebazigula, tebalina na budde obwo. Naye omusajja oyo kati omaze okumufuna, otandise olaba nga ababodaboda batalina magezi. Ate olinayo abakwanya. Otegeera oba kyenkulaga? Kati abakazi bwe tutamale, nsaba gavumenti etufunirayo ekyuma ekikebera emitwe. Nsaba gavumenti etufunirayo ekyuma ekikebera emitwe gy'abakyala. Eh, towulidde ajja ti agambye ne waliwo omusajja gwe basibye omukazi omugwi w'eddalu? Njagala bakituwe, saagala balala batukebere, bakituyigirize nga mukazi tunamuwa counseling, tusooka muteekako kyuma nekitubuulira nti alinamu obwongo 7, yeerabiralabira ate asiimuuka mangu. Kubanga Zubeeda, omukazi afumbirwa omusajja ddobbi nga ye kennyini gw'asiimye, nga takakiddwa, nga amwagala okufeera, nga n'omwogerako akutuga, n'akeera ku makya n'agamba, nze saamanya nti abasajja baddobbi babeera banaku. Talina nakyasobola oyo, naye ng'ate ye yamwefunira era n'agenda naki. Obwangu bwe baliko abawala abo bagoba ki? Obufumbo kyekintu ky'owaayo okufiiramu obulamu bwo bwonna. Kyekikugaana okwetegereza omuntu oyo gw'ogenda okufa naye, olyoke omutongoza abeere taata w'abaana bo? Wakeebaka n'omusajja olunaku lumu, tannabakakasa oba yeggwe kika ky'omukazi ky'ayagala owangaala nakyo, ng'ojja olebera nti ndi lubuto lwe. Omusanze ku javasi. Okitegedde? Ojja osinda nga bw'ofunye olubuto, era alina okukulabirira, era alina okukwagala nnyo, nga neddobbi gy'abukolera bamukozesa buki. Abakazi muwaliriza nnyo abasajja obutalabirira baana lwa nsonga mubatikka obuvunaanyizibwa bwatannaba kutuukamu. Zubeeda, ozaala otya musajja gw'otamanyi oba bw'ali ekyemisana ali ekyeggulo? Otuwadde olufuna ng'olagawo. Kati ate bwe bamala nga bagamba abasajja tebalina magezi, nze onyongera abasajja bantama lwa nsonga wajja n'ebbugumu lingi. Gwe waleeta ebbugumu ku bantu b'otakola ki, b'otamanyi. Abakyala nsaba mukkakkane, oddemu obeere mukyala. Afuna omuntu gw'ayagala n'akirowoozaako n'asalawo n'omutima gwe, so si olw'okuba Zubeeda bamututte nange nyina okulaga ensi nti bantwala. Mujja kufumbirwa nnyo olw'okuba Nampija yafumbirwa, otuukeyo ng'olina kudda kubanga ogenze lwa kinyumo, togenze kukola ki? Kufumba. Kufumba. Bannange, okufumbirwa si kizibu. Obufumbo bwangu ng'ofunye omuntu gw'oyagala okukolagana naye. Naye mmwe mwagala mulwala otuuka mu maka g'abasajja, ate mubatandika obbalagamba okubafumbirwa mubayambye buki? Buyambi. Maama, ddayo ku katale k'abanoonya, kubanga bwe ntunula sipiidi abasajja kwe bakulira n'abakazi kwe mukulira, ndaba eyaffe yeri mu maaso. Eyaffe eyerubeerera. Ntegerekese. Kati omukyala nkukubiriza nti weesalirewo n'omutima gwo, ofune omuntu gw'onaasobola okusaasira n'okusonyiwa mu mbeera mwakola ki. Naye muleme kubanja musajja wa saaluuni ng'omubanja ebintu bya bba wa Naalongo ali e Canada. Kitegeeza ogenda mumalayo abasajja bangi lwa nsonga obalabira mu biti ebitali biki byabwe. Ate gwe bw'oba obavuma bonna obagatta waki? Kumbe gwe walemu ono lwa nsonga oyagala musajja mulala, ate wagenda namuki gwayagala ebyetaago. Kitaawe ewammwe wajja na bimeka? Olina capital gwe wawa omusajja ng'ojja nga kitaawe yamukuwa? Nti ku capital wa kitaawe omungi gwe wafumbirwa naye omusajja kwasinzire n'atakuzza n'atakuwa magoba. Abakazi tujja na nsujju mudya. Mpozi wabuuza ani bambi yankoonamu Ibulake. Yagamba ki? Yankoonamu wano nanga Nalongo muŋŋambire, ensujju siina kyengimanyiiko. Kamunoonye wano, yankubira nga nseka, nagamba mbadde nsaba oŋŋambire Nalongo kitono adda nzise. Anti Ibula yali agala tutta. Ensujju yanditeira sirina kyengimanyiiko. Takiddangamu ekintu ekyo Nze Ibula. nali nfudde, kayibula kansesa nenseka, aŋŋamba, "Eh, omukazi." Ibula ekikolwa kye yatukola nga ffe abakazi, yali alina kyategeeza ku nsujju ya Nteira, ate tumutegeeza nti tuggulawo essomero nga 24. 24. Era bw'aba talina Lunaku lwa kyamanyi ku Sunday. nsujju, abeeko apositinge nti Anteira aggulawo essomero Nga 24. Unless ng'alina kyamanyi ku nsujju, kubanga tukyakiriko. Kaakati Naalongo, nze mbadde nina kyensaba Naalongo. Waliwo ekintu nze ekintawaanya mu mutwe gwange ku bawala. Abawala ngeri gye babakwanamu, Baleka bibuuzo bye balina okubuuza na biki bye balina ebibaleeterebwa okuba nga bakwana omusajja omwogereza bye batamanyi, kubanga omuwala bw'atuuka asaba chips ezo, n'atunna wansi, n'atandika oluma enjala, omusajja ye nayogera ebyo byonna n'abimalayo. Nga ye ali mu kuluma njala. Ng'aluma njala, atunudde wansi, n'amala buli kye bamugamba nga Akkiriza bukkiriza. Tabaayo yadde ekibuuzo kyabuuza, ne bamwesendeza transport n'agenda. Okuddako bamuyita mu loogi. Eh, eh. Babaaba mu loogi. Eh, oluddako ogenda okuli omuwala ng'ali lubuto. Bwangu. Tebamanyi kye balina kukola ku lunaku nti leero nsisinkanye omusajja ono gwe nsuubira, kuba w'osisinkanira omuntu oba oyagala kulaba oba yeye oba waliwo ekinaatambula. Zubeeda, omusajja anaakuwasa akamwa ke n'omutima gwe byogera. Kyenjagala ekyogamba Ate era oba abaana. obiraba. Otya? Abasajja b'ennaku zino n'abavubuka baagondezza nnyo abawala. Ekigambo nzijaamu bakyanguyiza ddala. Onanzijamu oba nedda. Oba nedda. Zubeera, teri mwana muto alowooza ku kufumbirwa, naye abawala bano balina ekintu kye beegumbulidde, balina sitayiro z'abavubuka bo ze baagala. Zeziriwo. Ze z'abavubuka abakeera mu gym okupika obunyama n'okweteekako empiso z'eki vitamini. Babasaako empiso. Kati abasajja nga abali mu kitanda tobalabanga? Mbiraba. Kati abawala balina esisitimu y'abavubuka bo gye begguliddewo. Epika obunyama n'akola skin ye omuwala gw'ayagala okufumbirwa, ne beerabira nti teri mukazi alina choice ku musajja gw'agenda kufumbirwa. Oba kitegeerekese? Omusajja osobola okugamba njagala muddugavu, naye yalina okujja akugambe gwe kenyini Zubeda, omusajja gwe weegomba oyo yalina okujja akutegeeze nti ayagala kuwasa. Era ojja kugamba omusajja nankwana nsobola okukkiriza, era bw'atakwane tojja beera mukazi we. Bulungi nnyo. Kati olwokuba nti olina bwogenda mumwekwanira. Be balina choice esalawo n'agamba nti kanneesibe ku Nampijja ono abeere mukazi wange. Abakazi bo si be baagala, balina choice z'abali abawasa ekyalo. Oba nkinyonyola entya? Ava ku musajja amugamba ebigambo nti maama, mbadde nsaba obeere mukyala wange. Ha, nalongo akakagambo mbu abasajja ennaku zino bakakozesa naye babalimba. Anti era omusajja alimba tayinza kukulimbira myezi 2. Omusajja alimba bamulaba ku kiro ekiro webase naye. Otya? Anti omusajja yenna ebbugumu akajanja buli kimu ekibadde kimusumbuwa kikkakkana yeebase naawe ekiro kimu. Era okukakasa nti omusajja bye yafunye bye yabadde anonye kwekka era ng'akyagamba honey, are you okay? Bw'olaba ng'omusajja yeebase naawe n'atakyusa mu bigambo bye, eh? N'asigala ng'essimu ekoona ssatu ng'evuga, aba amaze okukkiriza nti ggwe gw'ayagala. Zubeeda, abasajja tebakyalina budde, tebeesiba ku nsujju zikaawa. Kaayira musajja agenderewo. Tebalina emaama zakaaye luno tebakyalira nsiko, bali awo bannagalaale mbu buli kintu bo bali ku dot com, bali awo balinga luguudo lwa koolansi, buli motoka egenda yegenda. Ogenda okulaba abadde akkubira essimu 10 ng'akubye egi, ekiviiramu ddala nga n'okkuba takyakola ki. Kyokka ate ggwe omukwano guli nnyo, olowooza bamuwadde by'ayagala, waleese gasiya. Yensonga ki takyakuba maki? Kati ekibonyaabonya abawala balina type bo ze baagala okufumbirwa ne balekawo abasajja abaagala okubawasa. Oba otegedde? Kati gy'okoma okulekawo omuntu kati nkubuulire Zubeeda, teri ekigambo kimenya musajja nga kubanga amaze okulya bye wamuwadde n'aba ng'akyakaaba bwe yeegayirira. Alina okuba ng'amaze okukkiriza nti ayagala obeere maama w'abaki. Kuba omusajja yamala okufuna ky'ayagala awo amagezi gadde. Alina n'ebigambo byejjusa n'agamba namugamba n'obulungi. Wano nga nayitawo nnyo. Nayonoona nnyo. Namuwaana ne kino. Bannange. Naye bw'olabanga tasazizzaamu bigambo bye nga wawaddeyo ensujju, aga Katonda abakkiriza nti akwagala. Aba yooyo. Kati ng'omukazi afubutuka kwona amaze n'okulya n'asiima, ng'anoonya oli ow'akanyama. Ng'alyoka yeesiba ku w'akanyama. Ng'aweereza emesegi ow'akanyama ng'afa. Ng'amukubira amasimu ng'ali ku ccupa nti aleeta ddagala. Ng'ow'akanyama amugamba ebigambo ebimumenya omutima ng'ajja afumbirwamu ono gw'atayagala. Otegedde? Kyava abeera mu maka g'omusajja nga Eva abeera azimbye nga bbomu, kyekiviiramu okuzaala abaana abatali bawaki? Ba mu maka. Kubanga yafumbirwa ono amwagala okumuwasa naye ng'ate agenda n'ayendako oli ow'akaki? Ow'akanyama. Kyekidibiza generation eno, beegomba balala, bafumbirwa balala. Abasajja abawasa tebalina budde bugenda kwerusa misiwa. Baba busy. Bali busy kubanga alina okutegekera future y'abaana bo b'ogenda ozzaala. Banaalya ki? Tebalina budde bukeera mu gym kuva ku makya mpaka ku makya. Gwe omuvubuka gw'oli mu kulwanira, alwanira oli omukazi omusawo omukulu omukadde. Ayagala oli nansi kubanga akola ku ddwaliro lya gavumenti myaka 63. Yagenda omusaawa mwaka ki? Kyekimukozesa akanyama atekeko n'emisiwa alabike buki? Bulungi. Maama wa mwegombe kate gwe gweyagala obeera naki? Naye. Abakazi bakkirize abakasajja babakyuzinge babawase. So si bo kwagala kwekyuzingira ng'abagenda okwewasa. Kyekibasumbuwa. Okay, mutukkirize tute Nnaalongo tumufune olwokutaano olujja. Kati mu byayogedde era kimanyi bigenda kubeera nga bibatabula, naye kirungi nnyo okulya n'okkuta kuba Nnaalongo si mmere bumonde bw'abaana nti Nedda, onoogaya nekyolina n'omira. obbategeeza Zubeeda, nze omukazi ayeegulira emmere simweraliikirira. Nze omukazi ayeerabirira nga yeegulira emmere ne bw'oba ovaamu eddirisa lyonna oluggi sikutya. Omukazi yenna nze mbeddeko mu bufumbo bw'obuliwo n'obw'essimu. Bwonna mbukoze eki? Obubeddemu. Bwonna mbubeddemu. Ate obuyimukira olumu n'obusanga gye buli. Bulungi nnyo. Kati ggwe omukazi nga ggwe olina okwerabirira okuva ku A mpaka ku Z, obukazi bwo buliko question mark tebwawera kuba omukazi balabirira mu ki? Kati ze togenda kunkaka kuyingira mu nnaku yo olw'okuba weegulira emmere ne fiizi w'abaana ku ssomero. Mbu nange nkunakuwalireko, nnina kukuyamba amagezi gakuddemu, oyo aba yagaana funa aliwo, ate ggwe gwe beegayirira tambula okole ki? Kuba ffe mu Afirika tumanyi bufumbo kye tukuze tukola ki? Mwe mumanyi. Ate awulira ng'onjagala amwe full available. Full available. Mbeerawo awo, in fact nyina abantu abankubira nga baŋŋamba Nalongo banfeze, Nalongo nze nkunoonyereza ebbanga, bannoonyezaawa. Simanyi. Munoonyezaawo eyo Bafera batya? gye babaferera. Mbu abantu babafera mbu nga Bane babagamba abantu bafera ennyo ku internet okwo. Okitegeera. Accounts nnyingi eziri fake. Okitegeera. Naye kirungi nnyo buli muntu waba avuddeyo n'abagamba eno ye akawunti yange eya ddala gy'oba ogoberera. Nze akawunti yange ya TikTok eriko Nalongo Kitone Nampijja. Anti era bajja giggulawo ng'era eriko Ezo baziguddewo nnyingi naye era eyange eraga nti yange terebula. Eriko mpaka edda. Mpaka olwadde. Olwaleero nze nsangibwa ku Salama Road wokka. Buli mufumbo nga lunano bajangu tunyumye, saagala na ssente. Bwereere. Mbadde leero ŋŋamba abakazadde, mbadde oba naani, ne mbagamba tugenda bawa sessions ez'obwereere abaana baba bagenda ofumbirwa. Nga otukubira netwogera n'abaana. Muzifuna ez'obwereere kubanga kirabika kimala bumazi. Okitegedde? So kale nalo mujja mufuna wiiki ejja, naye ndowooza kati we tunaatuukira Friday nga byo ebivumo tubiwulidde. Nze abavumo njagala bafuneyo muka omusajja nga yanvuma. Nze omukazi alisasulira akazigo sigenda kuddamu. Ah, tetulina muntu yenna gwe tugenda kuddamu, naye Ate nammwe abafunye obubi n'obukulu, musaasire ffe abakafuna ku lunaku lumu. Byonna mubitunulemu. Olufu abatabulina. Kati ate gwe guma, ate kati gwe oyinza n'otutega bbomu kuba tokalina naye ate tokaguze. Ate waliwo ate akalina ate yakakafuna ate avuma abakuze nako. Kati oba onaamalako. Amaffe we tutalina bubina, stay calm. Ekyo si kyaffe, saagala kibanyiize. It is very okay. Naalongo tabawugula emitima. Ate n'ebintu ebimu temunyiiga nnyo banna. N'akasembayo, gwayewulira ng'oli muwala muto, nze olunaku lw'okubeerawo nga nsabula ku bugoye nja ddufuna. Vaayo ng'olina omwana omu nga nyina munaana, batukwateyo ka vidiyo nga tutambula. Tukuleetera obugoye. Batukwatemu nze naawe, otegeere nti ekikumalawo vitamini z'omusajja ze zikubulamu. Omukazi alina omusajja aba ne vitamin A, vitamin D, vitamin C, takaddiwa mangu. Abaana bagambye mbu tulina kye tukakasa. Nze naye bagamba emyaka 13 gye mmaze mu bufumbo sikyalina kyenkakasa. Naye nabo bakulabe, nabo beerabe. Sikyalina kyenkakasa. Oli ku booda ozimbye amatama, ati muka omusajja empewo enfuwa ndagawa. Na nara. Just Ate tubagamba bugambi abakazi mutegeere bonna ebintu bimu. Obufumbo babwagala, naye ababawasa be bakoze eki? Omwana ono nva mukyaza wano. Be babuze. Ye ani Habiba eyeyitanga side chick? KFC is coming. Who's rating KFC? Who's bullying us? Okay. Omugagga. Baba. Agambye Naalongo. Oh, baba. Abasajja bayagadde pulogulaamu. Ate Abantu abasajja beeyongedde beeyongedde ddala otwagala. okukwagala. Zubeeda nyina eyaŋŋambye, bagambye baagala kusiba, njagala bakusibe. Oh, abali mu zi gavumenti oh, Nzije nkugyeyo. abali eyo, abali abagamba nti ekiki bageza. Abantu mulekeraawo Naye kubanga nze ekyo ekyokusiba abantu wabakantiisatiisa. Ekintu ekikulemye kyagazisa omwana wo. Zubeeda, nze nsanyukira abakyala abankubira esimu nagala, "Naalongo, omwana wange njagala Nze nakula ne afumbirwe." single mother. Okitegeera, Naalongo, eh. nekuze maama wange aŋŋamba obufumbo Okitegeera? kintu kikulu, mwana wange, onyambanga. Era nze nzikiziganya omukazi aŋŋamba, "Naalongo, omusajja yannema," nange nnyina eyannema. Bwe kiba kiganye tovumirira akirimu, kale kyagazisa omwana wo, kubanga bwe buwangwa bwe tukoze eki bwe tumanyi. Omuyimbi Ate ebintu yimba, ebimu Naalongo omuzinyi tubibagamba with zina. experience. Nze bwe nafumbirwa omulundi gumu, siddanga mabega. Ate ojja kubuvaamu. Kyova mbeera mbagamba with experience. Okitegedde? Nti lwakuba nti Naye nze gwe kintu tolaba bw'oli sayingira ewamu kkomera. gw'omanyi omukazi atawaguddwa nnyo bw'afaanana, gwe weetunuulire. Ondaba Naalongo, you can see. Wenna ogulowinga ng'omuntu afuna vitamini Siteekako bw'abeera. makeup yadde. Yenze wa oba nako tukagatteko. Naye era bagenda tuvuma, Naalongo. Gwezuupe oba tukagatteko nti muka omusajja ne bw'oteekuba makeup kimala. Wiiki namba onvumisiza wiiki namba. Obitya ebyo? Naalongo n'ovumya anko. Obitya? Aze sikyatya kunvuma. Nze ekinsanyusa bagamba bbaawo, naye nga bagamba bbaawo yakuvuma owuwe yaani? Naalongo, wiiki namba muzima. Naye neno tugenda idi tugirya, idi tugirya batulimu. Ne bwe banaatubeeramu, tokkiriza omuntu yenna asula empewo okumanyiira. Ne bwe banaatubaamu, ago amagezi amatono agakubuuzisiza omusajja akugumiikiriza g'oba okozesa ng'ompogganira nga nze ndi wabaze ndya bwe nnyo. Waliwo naagambye agenda okukuloga. Nze Waliwo nampi. ampereza n'agamba oyo omukazi nsaba omugamba amaanyi g'atutaddeko, agenda kukeera ku makya nga omusajja gwe yeewanisa tamulina. Kati nkutegeeza. Saalongo bandi bagenda musindikira ejjadu. Nze gwolaba wano muwala w'omulundi nze, eh? Ate ne gwe baali balowooza nti yakafulu yannyenyamu nannemwa. Eh? Kate mmwe abagenyi amwe pure mulundi woman, golooza ki buli mwezi ngenda nendaga ku taata wange? Nze ye musawo wange, temujja kusobola lyemusindika sempejja lyakwata. Nze sirina Lyemusindika lyakwata. Sirinamu yadde akawewo ka Zubeeda, oyina Katonda. Na Katonda wange. Eh. Ne maami ebbanga limuntiisizza. Naye ng'ani oyo anansobola ng'onaaba omenye likodi? Eh? Ng'ebulundi nno nga nayo nasiibula. Nasiibula nno n'eŋŋoma ne bagimpa ngiina wali ku salaama. Era nalaba bano abakuba saagala agenda nembagaa singa mujja nembaazika kuba nze njirina. Zubeeda, ku bufumbo saagala bakutiisetiise. Ah, tewali agenda tutiisatiisa nange. Ate tebakulimba nti nze nyina omukazi gwe ntya. Nze ntya muka omusajja yekka, kubanga aba ayogera olulimi lwenkola ki? Lwotegeera. Naye gwe atalina musajja, tebakulimba nti nkweraliikirira. Ate mwafunye kasitoma omutuufu yaani? Kubanga buli kyotegeeza bw'ogamba kasitoma? Nti wendi bajja funa bali bakabasajja abatasobola kwogera. Nze nsobola, nze jangu nga bw'oli, kitono akulindiridde, jangu nga bw'okola ki, kubanga nze bajja kukutuma ba ex bange bakubulezo, bajja kukutuma bba wange omunoonya akole ki. Nze nalabye ekituvumya, banoonyeza ebyafaayo ne bibula. Ne bibula, bijja kubula. Kati ogambe nti Naalongo nakyeyombekedde. Balina kukwata mwana. Siwasa busajja. Nze nabagambye eggulire ly'omwana terikyakola mawulire. Siwasa buki? Busajja. Omwana bank statement ebasinga, ekusinga. Ate temuwaanawaana abantu abazadde mu factory damage. Omuntu azadde muntu eyadiba mu nsi yonna nga gojja owaana gundi yasala mugundi mulungi nnyo. Abeera wa address ye ye kyeki? Akola mulimu ki? Mwe mubyana muwaana ebintu ebidibye ewalala, mwe ne mujja mu bitukuba eno ne banne amaalo kintu Nalongo, kibi nnyo. Kimala, kimala. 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 Okay, Zubeda agambye kimala. Musiibe bulungi, mweraba. Agambye kimala. Kimala. Executive Media. Focus, innovate, succeed.